Hassan Wasswa Mawanda yomu kubazanyi timu ya Uganda Cranes begenda okusibira ko olukoba bwenebe samba mu mpaka za Africa Cup of Nations ezakamalirizo mu January w'omwaka ogujja. Ono yomu kubazanyi abali abasale nga timu ene wangule ya Comoros ne gole mu kubwerere eryokeyitewo okwesoga empaka ezigenda okubeera e Gaboni. Denga omupiira Cranes gwe yasamba ne Comoros gulabika okubanga gwe gwagiyisaawo. Wasu agamba nti n'ejo gye baze basamba emabega gyali gya nkizo nnyo ddala. Abantu kibalemye okutegeera olunaku siro lwatuyisaako, olunaku lwatuyisaako gyali gino empiira gye twasamba okuva emabega. Koze egyo empiira singa tetwakola bulungi, singa twagiruzinga, singa no Comoros awo abantu tebajja, naye abantu bajja nga bamanyi just tweta gawin, naye singa batuna empiira gye tubaye tusamba okuva emabega gyegyo empiira gyatuyisaako. Waswahira alowooza nti obumu bwe balina nga ttiimu bubayambye kinene okutuusa Cranes ku bwanguzi bwe zeefuna. Dino gwanga lyaffe tetuligamu osambira Hassan Wasswa, oba osambira Dennis Onyango, oba osambira ani, ne osambira gwanga cause Uganda kasitegoba eggwanga lyonna libasanyufu. So guno omukwano gwe gutufudde ki kyetuli. Wadde nga asambye omupiira emyaka egiwerako, Wasswa talina kirowoozo kya kuwummula mupiira naddala ogw'eggwanga. Nyina emyaka 28 so omupiira gwe nkyagulimu, nyina emyaka nga 7 oba 8 so Afcon kasitegwera bweti nsubira sizagumala sawa zino nkyayongera nkyayina ebinjo ebyokukolamu era nsubira omupiira wemala Afrika Cup Nations sinayo World Cup so World Cup era tukyayinayo essuubi okukwalifayinga. Ono era atubuulidde nti ttiimu ya Cranes yamanyi ddala era ng'esobola bulungi okuwangula ttiimu ze bagiteeka nayo mu kibinja ddi eky'empaka za Afcon.